Mugambe mutya abali ku channel ya fe itibwa LN256 mugende masiro jegattako kigenda kuba kirungi nnyo onako olwaleero njagadde embalage kye bayita ekyennyanja njagadde embalage mu abakyala nammwe abakozi abasigale waka bafumbira abaana emmere n'enva njagadde embalage nti singa mukama waakugamba gw'omukozi singa mukama waakugamba nti fumba ekyennyanja ekyo ekikalu kifumbire mu binyeebwa ekyennyanja ekyo oteekeddwa kikola otya okusobola okukifumba ekyennyanja ekyo oteekeddwa okukisosola bulungi n'oggyamu amagumba ago naddala ng'ewaka olinawo abaana abato naddala ng'ewaka olinawo abaana abato fuba okulaba ekyennyanja ky'ogenda okufumbira mu binyeebwa sooka okisosolemu amagumba gagweemu n'oluvannyuma obeere ng'okiteekamu binyeebwa kusookera ddala sooka okyozeeko bulungi nga tonnaba kimenyaamenya kyoze kitukule eyo eyitibwa empuuta eyo mpuuta kati akakennyanja koolaba kaguliddwa 1,000 ka 1,000 omanyi munnange ebyennyanja babiseera kyo nkikubuulira kati bw'omala okigula bulungi nnyo nkulaga sooka okyoze bungi kitukule bw'omala okkyoza tandika okkisosola kimenyeko omutwe oguteeka ebbali tandika okuggyako amagumba nga bw'olaba tunula kitegeera gw'omukyala agenda okufumbira abaana abo emmere n'enva oba omwami wo muwe ekintu ekirungi muwe ekintu ekiyonjo singa oddira ekyennyanja ekyo n'okisosolamu amagumba nga tonnaba kiteeka mu binyeebwa kiba kirungi nnyo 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 ebinyeebwa tebigenda kuba mu magumba bigenda kuba birungi nnyo tugenda kubeera na kweraliikirira nti omwana amagumba gajja mmutuga nti oba omwami wange amagumba gayinza omutuga tojja kubaako na kweraliikirira omwami ono w'anaaba anywa nnyo omwenge ng'emmere agiri atamidde tojja kubaako na kweraliikirira olw'ensonga nti ebinyeebwa bigenda kubeera biyonjo temugenda kubaamu kagumba konna singa onaaba ekyennyanja okisosoddemu amagumba nga bw'olaba okitegedde gajjeemu gonna weetegereze bulungi ndowooza okiraba jjako emiwula jjako emiwula nga munda mu miwula jjamu amagumba agabeeramu kijjeeko amagumba kisosole bulungi okitegeera gw'omukozi ebintu bino mu abakozi muteekeddwa obbitunuulira bakama bammwe mubafumbire ebintu ebirungi mukole ebintu ebirungi bakama bammwe bajja kubaagala mukitegeera ate era nammwe abakyala ebintu bino mubitunuulire nnyo okusinga mbiraga mmwe ababeera ewaka ng'ofumbira omwami w'emmere n'abaana bo ng'okimanyi nti olinawo ewaka abaana abato toteekeddwa kufumba kyennyanja n'okifumbiramu n'amagumba ng'oyo mukimanyi nti wano e Uganda tusinga kugula bwennyanja obutono yebbeeyi yaffe gye tusobola kuba kati wotunuulira akawuuta ng'ako okubeera nga nakaguze 1,000 bw'obeera ne famire kitegeeza olina kugulanga 3 oba 4 kitegedde kati oteekeddwa okuggyamu amagumba olw'ensonga nti obugumba mu bwennyanja obuto bubaamu nnyo amagumba mangi kati bw'ogafumbira mu binyeebwa gaba gajja kuyiikayiika mu nva ezo kati omwana ajja kubeera ng'akamira kukakkana ng'ate omutwala mu ddwaliro okudda mu kubeera ng'obonaabona n'omwana olw'akagumba kati n'olwekyo fumba ekintu ekirungi nga omaze okkyetegekera bw'oba ogenda kufumba enva ezo ng'ezo ebinyeebwa olina okwetegeka n'omanya nti ngenda kuteekamu kyennyanja kansooke kisosole bulungi nnyo nkiggyemu amagumba oluvannyuma osobola okufunayo ebyayi oba otugogo otutono n'obisiba n'okola buli muntu n'omukolera k'agenda okulya ekyo kisoboka bulungi nnyo n'obisiba n'obeera ng'obifumba kigenda kuba kirungi nnyo kati omutwe osobola okuguleka n'otakuteekamu abasinga mugamba nti omutwe gukola ssupu mu binyeebwa tegujja kukola ssupu olw'ensonga bino by'ogenda okuteekamu biba bimala ebinyeebwa onaabiteeka mu binyeebwa ojja kuba obiwulira bulungi ti nataddemu ebyennyanja okitegeera omutwe n'owa oguleka naye mulimu abakyala abagwagala omutwe ogwo mulimu abagwagala kati kijja kuva eri ggwe omutwe osobola okuguteekamu naye ekikulu kya byonna sooka olongoose bino ebyo by'olaba ebyo ebyemiwula gyamu amagumba okitegeera gwe mulamwa leero kye njagadde obbalaga nti bw'oba oyagala kuteeka ekyennyanja mu binyeebwa okiteekamu otya
teke duwa chikolo utia. Chite gira. Ha, chisosole mwama gumbo teke mwe chitu eche yonjo mbinye vwa. Chijia kuba chilunji nyo. Omwami wo ajja kwewuunya obuyiiya bwona abolina olw'ensonga tajja kulaba ekyennyanja nga talaba mugumba nalimu. Agamba omukyala magumba yakajjeemu atya. Kati n'olwekyo kola ebintu omwami by'agenda okwewuunya naawe omukozi kola ebintu mukama wo by'ajja okwewuunya ayeewuunya wagye wabiyigira. Kati osobola okuddira nga bw'olabaako n'ofuna akaayi oba ekyayi n'okazingirira n'okasiba. N'okateeka mu binye bwangu okasibye kitegedde bw'otyo kwegamba gwe n'okola n'omanya nti kano kamwami wange kano kamutabani wange kano kamuwala wange kano kange bw'otyo n'ogenda ng'obusiba obusiba nga tonnaba buteekamu. Kati bw'omala bulungi obisosola nga bw'olabye teeka mu kantu ddamu oyiwemu amazzi. Amazzi ago gayambako ebyennyanja ebyo mubaamu ebyennyanja ebikalu ebikalubu nga mbutuufu biruddewo nnyo nga bifuuse bikalubo nga byetaaga okusooka okunnyikako kko mu mazzi bibeere nga byeta naddala ebyo ebyokuteeka mu binyeebwa kitegeera kateeka amazzi bw'otyo biweemu amazzi nga bw'olaba gamalemu eddakiika nga 5 oba 10 nga biri mazzi omwo bisobole okugondagonda mukko. Kati bw'omala tandika obiteeka mu binyeebwa naye okubiteeka mu binyeebwa ebinyeebwa bimala kusooka kubeera nga biyidde n'okendeeza omuliro onogenda ng'obisaamu ebinyeebwa n'obireka kkalira akatono kati awo yo nafumbidde ku sitoovu vidiyo ngenda gibateerayo nga mbalaga engeri gy'ofumbira ebinyeebwa ku sitoovu n'obirekako nga biri mu kuboobera eyo vidiyo njya gibalaga leero tutunuulidde byennyanja obiteeka otya mu binyeebwa kitegedde obiteekamu ng'obiggyeeko amagumba gonna osooka bisosolamu magumba n'olyoka obiteekamu. Vidi yeddako ngenda kubalaga ebinyeebwa ebyo nga mbifumba nga mbifumbira ku sitoovu ne biwobera bulungi nnyo nga tebisiiridde. Nja kuba nkibalaga ekyo ngenda kibalaga vidiyo egenda okuddako. Ebiseera ebisinga n'abazadde abamu mutiisa abaana bammwe okubeera nga balya ebinyeebwa weebityo nga birimu ebyennyanja. Muba mumanyi nti amagumba gajja bbatuka. Ate abalala mubeera ku bunkenke buli kasaana obeera ng'omutunuulira. So obifumba bw'otyo ojja kuba mugumu ojja kubeera eyo ku mulimo ng'okimanyi nti omukozi ebyennyanja yabisosoddemu amagumba nga tannaba biteeka mu binyeebwa bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala mulaikinge vidiyo mubeere bulungi mweraba.